kati nindiride mpulire bana abakola obudini dini bw'ekirokole bayagala okukola eddiini bava ku nkola ya Katonda obulokozi abukulira ali mu bwakabaka atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa kitaawe akuma wakime kanisa oyo yakulira obulokole. In other words, buli lwe muteeka omutwe gwammwe ku nsi omutwe nga gusirwala ebigere nga bibeera stranded omutwe omusiru gukoya bigere kati buli ddiini eyina ekitebe ku nsi ekitebe ekyo kyogera birala kisiru kizibu buli ddiini ab'oku kitebe ky'eddiini boogera birala bwebeera bode omutwe gwogera birala engalo ziganye emikono giganye ebigere byaganye Anglican Church ebungereza eyogera birala Anglican Church mu Africa eyogera birala that is supposed to be one body so kati omutwe gwagwe eddalu ebigere biramu kati abalokole twabagamba nga befuula abakulu b'obulokole ndikyemukola tekiriiyo kubanga mulina obwetaavu singa banaagula akulira abalokole nga bweyeeyita tajja kwogera nga kigambo bulijjo mubalaba abeefuula abakulira abalokole batuuza press conference ne boogera ebintu byonna ebitali mu makulu tewaliwo yatuuziza press conference nogu ayogerera ebisiyaga kubanga baagala visa tubawadde challenge wiki ejja Serwadda tuuza press conference of maybe siyaga Luere tuuza press conference of maybe siyaga yo baba ni abalala befuula abakulu gye bali bangi mwena mwena abalina obubondo mwateeka bannamwe mu nkwaba zammwe ne mubalaga nti mwe ddoboozi lyabwe temunnanyega kigambo n'eki bannange neggulu ligenda kwewuunyisa b'osuubirayo banjo jabala bamugeyena bwabadeto osuubira yo ubalengere nga bali muguru bwosuubira yo inzo obutabalaba yo kitalo kitalo nnyo obawuliranga boogera batuuziza press conference bateekateeka okulonda akulembera nafubaka bojja nti tuli political parties baina neke seke paka lebali fuke ebimenke lwaki tebanatuuza press conference parliamenti zona zisituse ez'amawanga ga Afrika abantu abali mu kulizisitinga ebisiyaga namba ennene bannabyabufuzi ate booga nti bano be baakalyowami oyo baakabona abeetwala n'ekuddalira ewaggulu bishop presiding apostle akulira ba apostle bonna talina kyayogera ku bisiyaga atuuze press conference wiki ejja oba basirike bonna tulangire nti oyo yasirika musiyazi n'oyo yasirika naye musiyazi n'oyo yasirika naye musiyazi challenge emaze okujja mwe mwenna abalina obubondobondo Miracle Center Churches F Evangelical Full Manya Churches, Full Gospel Churches, ani Pastors Platform, bichi, twala tugende, Nafbak, Napechu, mukole press conference, mwogerenga temu beating around the bush, muliba siyazi, oba muli kuruwa mukama. Tuchogedde bukyali baina wiki namba kuna ne basumani basalirwa yagenze kubanga akola ne banne balete teeka mu parliamenti right honorable speaker wa parliament Annette Anita among AAA yabasomozi abagambe banadini temwebuzabuza muveyo temwebuzabuza